maaso munyo kumacha essaawa eno twali tugenda mu mpapula ez'amawulire okulaba table ones naye katono nnyo banafa ba M10 bagenda okujjukiza gwena customer waabwe ali eyo nti okuvanga lumu omwezi ogwokutaano okuweereza n'okufuna ensimbi ng'okozesa enkola eya M10 mobile money ebisale byasalibwako ate nga bw'oba ogikozesezza ofuna obubonero obumanyiddwa nga M10 thank you points zino osobola ozikozesa okugula ebintu okugula data oba okufuna airtime ye M10 abagamba nti everywhere you go ate nga balungamizibwa Uganda Communications Commission akakiiko akavunaanyizibwa ku by'empuliziganya mu ggwanga erya Uganda. Daily Monitor omutwe omukulu guguno oguliko ogugamba nti audit of lockdown reveals no exit plan. Nti bagenza okusunsulasulamu n'okutemaatema okwekebejja bagambye nga tetulina plan yonna yakukifulumamu. Plan y'okufulumamu tetegereka bulungi okuva mu lockdown zandibanga teziriiwo kati kubanga bagambye nti several of the objectives of imposing nti ebyasinzirwako okuteekesawo omuggalo babikuwa wano nti okisookera ddala kuinterruptinga covid transmission okusaasaana kw'ekirwadde okutaataaganya okusaasaana kubanga wano nti concentration abantu nga bangi bw'obasaasanya buli munadda gyali tebasobola kukuŋŋaana kati awo covid abeera tasobola kubanga asaasaana mangu so gwali gumu ku mulamwa ogw'okuteekesawo omuggalo. Ensonga ey'okubiri awareness okutegeeza n'okusomesa enhancing risk communication ku bikwata ku covid-19. Ensonga ey'okusatu yali emergencies nti improving access to emergency medical services obujjanjabi bw'amangu awo bubeerawo naye bano bagamba byonna byonna omusanvu bino birabika nga tebituukiddwako bulungi. Bagamba nti health facilities increasing capacity of health facilities to handle the pandemic kino wakiri oba kituukiddwako okukendeezaako bagamba nti bongezeeko kubikozesebwa mu malwaliro bitanda oxygen naye nabyo oba oliawo ate obaddewo ensonga ng'ekyali nzibu nnyo. Home care oba home based care strengthening home based care okunyweza obwawaka nakyo baliga baga nti ebyo byonna tebyakola ki tebituukiddwako bisigaddemu ebibuuzo bingi nnyo wano bwe muli n'okugema nakyo kirabako wano bakyogerako nti abakageme bale bitundu bitano ku 10 ndooza bategeeza ku target ya ukadde 22 bitundu bitano ku 10 ekikakasa nti tuli tukyali batono nnyo abasobola okukola ki abasobola okulwanyisa akawuka kanonga kakulumbye so nebagamba nti bw'otawuluzaamu just ebeera temporary just tekiri permanent bw'obanga oggyeewo omugalo tekisobola kuwangaala cannot sustain it nti oba ogenda ku weeks 2 ojja kubanga owalirizibwa okuddamu okukola ki akawuka obeera nga akatadde mu live just kagenzeko mu liseesi kawumuddemu katono naye ate oluvannyuma kalulu kasibuke ne spike enzibu ennyo ne surge eyambuke waggulu wano bagamba nti covid the good bad of second lockdown ebirungi n'ebibi ebadde mu muggalo ogwokubiri ojja kuba obisomako wano okuviira ddala ku malwaliro okuggwewako oxygen ate n'okulabika ddala nti ennaku 42 ebitambuddemu byonna ojja kuba bitulamu olabe nti otegere lwaki bannayuganda tebajumbidde entegeka ey'okuwaayo obuyambi eri gavumenti tebalina jjukira nti owekitiibwa Right Honorable Robin Anabanja yavaayo n'asaba nti bannayuganda baveeyo abasobola okuyambako gavumenti mu kugula vaccines baveeyo babeeko ne kabawaayo n'abantu tewali yanyega ndowooza yali hamu yeka tebalina kasente mugaga Hamisi Kigundu yeka yawaayo balonyaza akawunga tebayinza kufunako 13 ate genda ati lazeezo bebawaayo mu kusooka enkwata yabyo yennyini nti OPM nayo erinnya lyayo libadde liri mu bisooto bagezaawo kulijjayo n'embeera yennyini y'abannayuganda gye babaddemu Mr. Emmanuel Katongole si yali akakuŋŋanyanga ebintu agamba nti ensonga eno erabika evudde ku bannayuganda okuba nti tebalina ki bambi bali bubi nabo beetaaga nabo kubajjamu nti ate mulundi guno bebasinga okwetaaga obuyambi oba oli awo wano munaffe wuno Major General Jim Muhwezi yeesambaze ebyenteekateeka eriddiiru ey'okutrakinga obumu obulukette emmotoka agamba ye teyakiriimu naye ensonga eno lwaki bagiremeddeko bagamba mbu eyali minisita gwe yaddira mu bigere General Eli Tumwine eyaleeta ddiiru eno baali ne General Katumba Wamala era President bwe yagamba nti yali agibawadde ababiri abo General Katumba Wamala ne General Eli Tumwine
kakati ono agenza okuvaayo ndowooza asanga buli kimu kiwedde pepa waake ewedde yakayingira woofiisi omwezi tegunnaba kuwera ate yiino ddiiri olabika nga efuuse kagomba weegoge baagala kulabika nti baginoonyerezaako audit yiino ekulaga nti tetulina exit plan ne audit yenno bani abagikoze twekebejje bulungi audit si bantu bakuba okusinziira ku cases nga bwe zitambudde waawe zaalinnye nnyo waawe zakkakanamuko n'okutuuka olwaliro nti akadde kamu mu emitwalo 13 mu 15 mu abantu 36 be baakagemwa ku bukadde 22 ne bagamba nti eyo 5% bwe tuba tugenda mu pulaani bakulaze wano abantu abakukunavu covid-19 baalidde mu muggalo ogwokubiri babawandiseeko wano munafu omugenzi Gideon Badagawa Private Sector Foundation Regina Mukiibi Uganda Funeral Services yatandikawo enkola eyaki eyokuziika yasookera ddala eyokuyambako mu kuziika kampuni ezisiika abafu balabira kwono munaffe Everest Kayondo Superintendent Mathias tuliyasinula wa Chira Road Mulago Chira Road Police Station Division Samson Kisachi Mutumba bangi nnyo abafudde wano bonna boogerako wano lunaku 42 Professor Banadda oyo yaluma abantu bangi Professor Banadda banange Evaristo Kayondo oyinza n'okulowooza nti oba mulamu bona bafidde mu nnaku 42 zetwogerako zino eziggwako olwaliiro Sheikh Ayubu Nyende yali Secretary General wa Muslim Tabligh Community Sheikh Mulamba waliwo wano Dr. Mary Grace Alach Flight Captain Stephen Eriako John Bosco Mukasa Mulago Hospital University banji abasawo bangi Dr. Mary Grace Arach honorary pediatrician mu ddwaliro ery'eggulu wano bakulaze COVID-19 42 day lockdown through the lens bifaananyi wano omusajja mukulu yasigala mu kibuga yekka n'asigala nga yeefumbira akola buli kimu yasigala awambye ekibuga wano bakulaga dduka akibaddengamu walwaga nti ate engeri y'okutyoboola mu sops gye kirabise nti ate kyataganyiza bakikola oluguudo balutenkule nayiseemu jjo wonna nga bazzeemu okuva eddala eno wansi paka eri waggulu batukiriza okuyingiramu bagambye nti ke kabonero akamu akalaga nti ab'ekikubo bajja kulindako obaolyawo naye ebbanga ennaku zibadde ana mu bbiri lwaki olukoze ngaebulayo lumu okubanga okutinkuulira banno kintu kati awo naawe oba ajanga nti akasente twakafunidde ennaku zino esooseyo ana tusobodde kufuna akasente twakafunye ngaebulayo lumu kakati awo priority oba ebeera wa musigale mu kikubo ekifu naye nga mukola nedda ssebo olaba nga basazeewo okutegekera ab'ekikubo ekitegeeza nti bakyalinayo wiikisi nga 3 oba olyawo anyway task force yino yeegamba nti okugulawo kubeerenga kwa musoolesole bagulewo mu mpalo mpolampola bano basooke balala baddeko naye nga solution yokka eri best yakugema bo abakugu kye bagamba emunyenye zaffe zino zigenda kudduka olunaku olw'enkya Jacob Kiplimo Cheptegei bonna balunaku lwanca Nakai bonna twongere kubanga tupatiramu essaala n'omuzungu Noble Catherine naye agenda kuddayo enkya ku rolling okulabika munauganda omuzungu enkya ate bonna ndowooza bonna olunaku lwakutaano lwagenda okudda mu nsiika ate okwasaganya ensonga katuuni mulaba wuuno today is the final day of the 42 day lockdown ordered set by president to curb spread okululinya waggulu eno nakwana nomuntu wanaga katonda ntandikiddewo okwambuka waggulu eno alinnya kati wuuna asse wansi anti wuuna alumazeeko kati mukukkirira olw'okwambuka kati agamba nti okukkirira okwambuka kwenkanye n'okukkirira kitegeeza nti wuunaga ntumazeeko naye kati oba tuzzaako ki akutte ku mutwe wati yeewuunaganya mu kifaananyi ekyokubiri bwanamala tunula bulungi
lockdown luno lusozo olwasooka alumazeeko kati ali ku ntiko y'olusozi olwasooka okala akapande akana mu 3 kaliko atuse kwa 3 anambiri alumazeeko wuna nakirira wansi naye ate mu maaso alabayo olusozi olulala olw'okwambuka ate luwanvu okusinga neki ne lwava okulinnya kakati awo yembeera osobola okufuna amakulu gaki yeebuuza tuzzaako ki zo tuzimazeeko 42 naye tuzzaako ki yalingaga nti olusozi ate oluli awo mu maaso lwandi banga lunene okusinga lwalinnya anyway tugende mu ono bwino mangu tulabe omukulu ogusookera ddala bagaa nti okutta kaweesi n'okwegeza mu Katumba Wamala engeri kampuni y'abarasha eyalese obumu obulondoola ebidduka bwe yatabula Museveni ne Tumwine yino emboozi ya Kagame mu bujjuvu ayogedde ebitiisa lwaki mbega Museveni ojja bisoma mu ono bwino eddogo mu State House ani alugani yafudde nego basuubidde nego basuulidde kesi y'omufu babizadde erindako Dr. Ani? Dr. Amponye, Anthony Mbonye ne Dr. Dana Twine. Kugugulana. Okay. Okubadde ebbanga lyonna wakati w'abaana ababiri. Wano beebuuza nti ani atwala Nuupu? Kibalama agobye Bobi Wine. Nalabye ebbaluwa. Kibalama olwava mu ddwaliro ebbombo bwe yakomawo yatandikira. Kati awo yajjukira agenda okudda nga principal ali bweru. Kibalama mayagamba ebbaluwa ye. Agamba nti ayagala amangu nnyo n'emiro yeddize ekibiina era atandike n'okulonda obukulembeze bw'ekibiina ye kennyini nti memorandum ebagatta gye baasayininga teyagobererwa bwagamba Kibalama. Kale tubalinze tulabe egyo zibino okubeera nga biggwera omuggalo sijja kubakkiriza kubba nga bannayuganda bafa enjala bezi yeweredde abanene lwaki Muhoozi ayiye amagye ku nguudo Lokech akaayi biri mu ono bwino IGP Lieutenant General Munafe Paul Lokech wano bakulaga emisinde edduka abeera mu Kampala Museveni bw'atuzza mu muggalo ng'abantu be bakyabba ssente ngenda kuduumira olutalo sinze mbyogera Dr. Besigye lwaki Muhoozi naye ate ayiye amagye ku nguudo ndowooza amagye mangi omuli ne SFC bw'otuuka mu bitundu ebyenjawulo junction zisinga obungi osanga kati road blocks baggyeko abasinga obungi kuliko military emboozi yeri yennyini dogo mu State House mbulitandikira ku geeti okuwunya nti okuwunya litandikira ku mu State House omukungu aleese bwino Dr. Museveni yafudde negwe basuulidde kesi y'omufu babizadde. Okay. Kale ebyo biri mu State House. Bannayuganda musobola okuyamba Museveni okusalawo ku muggalo ani abyogedde wano Yusufu Faruku Kirunda Minister Mayanja Mairo tegenda kuvaawo mu kivandulo ng'Amini bwe yakola. Bya Dr. Mayanja Minister omubeezi w'ebyettaka. Ombaka Segirinya lwaki takola update mu parliament alaze anti babuuza tulakitana kwogera update sazikola ku mikutu bamugambi wano nti alaze byakyayiga n'obufere mu ssente za Nabbanja olutalo ku ssente z'emmotoka z'abanuupu z'aba MP mu Nuupu ojja kusoma ku bbaluwa ya Kibalama wano agobye Bobby n'abakulembeze bwa Balunywa avuddeyo ku by'okukwata omuzimu gwa Salim Saleh ayanise Balamu mbwaliko ekitambo ojja bisomamu ono bwino ajja kubanga akumaliro byonna ebyeddogo mu ofiisi ya sipiika biranze olanya ayise bannaddiini bamusabireko sipiika wa parliament omukulu Jacob Olanya katumulemu katono nnyo tulabe sports ono okay kabasambi Diego Costa Boatengi Luizi bakyadibye kirabu zibepena sakitoleko twamogeddeko tugenda kudda naye wali Pakistan yangoba n'ensula mu motoka polisi ya wano yansibyeko gwa kubba sente flooding mu yatuuka ate Japan bamubuuza anyway tugenda kudda ne sakitoleko katono nnyo kati tulengere munaffe Mzee Wilson Tamale akanyolo kaffe manya ekidduka kyo bwe tukomawo ate tujja kgenda mulama gwaffe nga ne sakitoleko kwali